Webale muganda wange gwewe na eyekomera ku Chade Media. Katino olugambo lwetulina wo wabalusewo olutalo sematalo wakati wa LC3 chairman owanakisunga sub county n'omukulu Andrew Ssenyonga nguno chairman wa Mukono district. Kino kidiridde Andrew Ssenyonga okutimba ku mutimbagano gwe gwa internet ngavumirirwa ebikolwa ebya polisi ebibi ebyokutulugunya abantu. Wabula mukumuddamu Ssekikubo mubaraka amutegeezezza nti oluvannyuma kubanga akwata obuyinza bwa Mukono district yomu kubagenze maso nga kwesa polisi okutulugunya abantu abenjawulo iranga na yete yamutaliza bwe yamusiba mu banga elisukka mu wiki ebiri. Wabula Andrew Ssenyonga ategezeza Ssekikubo nti yeta jagenda kubya propaganda kubanga talina budde. Tugenda genda maso tunonyereze wachi abakulu bana babiri batuse kumbeera bweti.